Ekintu kino nkikutte bulungi mbadde nkikutte bulungi n'okubadde mubadde naye nga akasera twatusigazayo emitwalo gyaffe etaano sibe guli emitwalo etaano mu kubala obulungi ndaba nga zeezo ekyo kyo bannange webayinweba eddala nkozi omulimu gubadde mulimu gubadde gwa tabu era kansuubire ndoza kati egundi yaffe egenda kufuluma kandi yaffe kyo nali kimanye nti munne tukimaze kitegedde bulungi naye leero meka leero ennaku z'omwezi ozimanyi ennaku z'omwezi ozimanyi sente zino zitwala ennaku z'omwezi zaali bbiri mpapasi wasaini ngenda ganga lye gambe ekya nti buli lunaku lwoyosa luba lwa mitwalo etaano omuntu ye agenda kuddawo mu nsi munsiomusana gufuusa omusana banna omusana gulinga gwe bagobye obugobi muggulu se sikitegeera nakyetuliko bano kuwakati njagala otunnemu gye twali tunuula ebisooli n'ensuku z'abakazi gye twajangamu emmere zonna zikazi teguluza kati kigula tugenda kijjawo nakyo kyogereko omusana gwakako obulwadde bunnyize bumazeewo kasikyabitegeererako ddala bana kati oloza tugenda kukolaki baabasiranyituyiyetabekenaye obulwadde bunnumye obulwadde bunnumye temuggwa amaganyo baka abasajja ate n'obulwadde obulwadde ogambeko nti nno musujja ogambeko nti na munanga omusajja afuna omusujja negumukuba kundi naye musajja munanga okujja munaekisajja kimanyira kiri mumaka gange mwekyankuwewali oleterako mukazi wemaka ati zenamanya nti alina omusajja zenamanya nti alina omusajja pana ekisajja kyankuba nempulubala just kintu kyangu nnyo endagaano egamba otubuzizza fe tulina kadyo tulina nationa idiyo ogendakuza ku kintukibasingidde busingizikati kankubuze kino ekintu mukama waffe mpulira wasiima kye twakukolera nasiima kinkoledde nasiima kakyo olina okukola kyekimunaffe twagala otuwe nga wetwateesa twawukane bulungi ekyo nkiwulidde naye nga kyensaba bannange ebintu bino tubikwate empola tubitwalire ku meeza kati nze kyensaba bannange mutegera bulungi embeera nawe otegera bulungi embeera nze kati kyensaba kiri bwekityo banaye munsalireko ku ssente ezo emitwalo ekumi etaano ate sinkwate emitwalo nga ŋŋende nfune gyenjijja emitwalo etaano njikwate ekibawetekisobokaekintu kyangu ngozireeta ddi tekisoboka sebotukalireko oziretanti katisagalaku kuba wenayongeramu olunaku era mugenda kunyongeramu emitwalo etaano giwere emitwalo kumi essente ezo njagala kuzireeta olwaliro nga temunnaggalawo nezinawera sawa 12 tetugenda okukola ekyangu enyo kikino konanga wetugambye weza emitwalo 15 akawungeezi ogireete kasite ekyabuziba ekyakasitabuziba kiba emitwalo20tekisobokaengeri gye muyinza okututa okuntasatekiriiwo tulibanamuganda fenna tukifuule kyekyanguye tutesenga baseuganda kwatuibatukolerewamu ebbanga ddene nze tukolagana ngembeera nawe ogimanyi era lwoba oyisizaamu ennaku ngaokolaki
nakasendo kaleta akabaka isemu kuza kuri kuno ikanagana so mukira bange chanku makati sente kadu mutulano ne tuzibaletera eto tulano atusamu amanyi foti ya amanyi nenge chitufu chiri nti akati tukole kwetu ti nze nange kenyini kwe kupeje mitwalo 5 nyonge deke mitwalo milali 5 ndite mitwalo 10 akaongeza kale kujiwe bengi kujogendo kwa chizu 10 tujogendo kwa chizu mitwalo jemba demba gani nyonge deke mitwalo milali 5 nifete mitwalo 10 nita ndite mitwalo 10 lwache jeta no jonge te yongera ko mukama wafe ndabanki changu kama tujogendo kwa ndaka kama banga tujogendo kwa seza tuwasima ne nasima sinza kutasima kaje kwa chini kusasula tiko yeso kwa chuo etuli yeso kwa chuo etuli Ati sister, the chamber to number. To call it. Business. Okulima ko nandirimye naye kansoke mponi abasawo bangambe okuddamu okola emirimu egyamaanyi waite mpisewo emyezi emirala 3 tunalyaki mwe kujja kuchima sente kuzikomeza ombudde wesita kugudira mbudde okukola kwa fe amagoba ago ashitegeje wakati olaba sente zino zilaba bulina kuwaba wabatwala waisewe nako satu masente tozileta oza twa tuba wa sente chi twali tufira Eje cho si chigana kuvanga munange nabo babita gogo za kasita. Ngatoleta sente. Nimbera ebera njitegera namwa. Acho boko na changu nyo. Enge ina wava mu kizibu cho. Echa chikutuse mu bulago. Eh? Nayo kwata kasente konna ko ina nga nayo kaweza kumitwa 10 neje. Oro. Nayo bantu batu tena mtu ase. Pateye na kumeka okuweza mitwale eje 15. Lero akaungeze. Na nat kasitazi to ko runa ko. Ranger mo ranger jibajiweze mitwala. Jibajiweza abiri. Kwa buli na kulotwa la gana na kula mitwale eje 5. Kasitoi. Banange chintu chiri nti chinemie. Sisi tomberedewo. Anogela kufurutula ngo ofunye omulala. Ati kufurutula. Naida kati sister na uchiraba. Ila nchimanyu uja kufuna umusaji. Echo cho. Uja nchimanyu uja kufuna umusaji. Yenda mufuna tenga inasete. Sipapa nakowe naku papa nakowe. Kwa nama. Chiwe di. Nakowe naku nebijireta. Nze kwesi ganga mundu. Nze najikowe naku. Ane nange kamaro kuona. Olaba mwe maro kuona wendi. Tijia kuleta mkazi. Sitaleta ebijireta. Kuna ebijireta. Vienna laba muna bifuna diya kuria. Kati sister, nzema dengamba, oba wanahalua kwa mambo msana mungi. Kati mwani baba? Utaandike bidi. Niena kutaandika lero, niena ba ita mkone, mbade ninawe bidi zanga umyumba. Oh. Mbade ndakara nspuri. Baba ufumba matoka toga nyige. Baba ufumba matoko ganyige. Baba ufumba matoko ganyige. Baba, ebintu byombimanyi baba nosangawe mmere. Anti wawadde banganye okukola nnyo naye ngenda gezaako nga nyige. Obuzibu omukono ogunyiga. Bane baba tetulye olw'okubanga bulwadde bulwadde gwali ononya kikubakazi babeeti. Be baali balina kye banoonya ku nze. Nze omukazi yakandanga kumpaana n'agamba ogiwadde omuliro. Ku nze kanjongera omuliro. Mu kuwa omuliro, baawe yamaliriza yampadde omuliro. Yeje nandi mudwaliro omusajja yapo omuliro. Tuwera sawa nyane dakiika emu. Okiwulira? Ngenda kakasa nti sawa biri kitundu. Gibe emitwalo ameka? Gibe emitwalo abiri. Emitwalo abiri. Niyanze nkoze bubi. Amuja kuwa munkoze bulungi. Niyanze niyanze. Ila uzimbila unakadi weli na shule. Ila jesu, ila jesu. Kula matate kaka atukami. Ngeze kuno nyasente. Kino yibe feliche kwa kani. Mukama ayambe. Seza mjazi. Mukama kumi. Kari. Bana. Mwe bali. Nema kasama mbalu vete langa. Amina. Kari kasema.
Webale kulaba katundu ako akataata kajugu manyinti kakolede bobanga oyagala ekitundu ekiddako genda ku YouTube channel yaffe emanyiddwa nga abasiddi omusunsuzi bwotukayo mukwano gwange tewerabira ku subscribinga obutundu bwonna bwonna obudda ku kano gyebuli mwebale nnyo mwebale.